alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwami Kadaama munnange kansubire oli bulungi osiibye bulungi. Kyenjagala okwogerako ngenda kiyisa wano kuba mulimu ebintu ebimu naddala bw'oyingerako mu sisitimu y'obwa Kadaama omanya nti embeera gy'oyitamu oba ekintu gwe kyolowooza nti okirimu wekka nga tekiriimu wekka nga waliyo omulala kati nga bw'oba otuukiridde omuntu oyo yakikola oba gwe kikwatako ate omulala atasobola kwogera ayinza obutayambibwa lwansonga gw'otuukiridde n'oyatulira omulogo naye kati nze kannyambeko wayinza okubeerawo omulala nga naye alina omulogo ng'ayagala mwatule naye ng'alemereddwa omulogo wange si mulogo wa ddala naye nakira mesagi njireko wano lwansonga nkimanyi egenda eri maama wange lwansonga ngezizaako okubeera nga mulaga nti owaayo ekyoŋŋamba sigenda kikola si mbubi naye nze ndaba nga nze kyenkola kye kimpisaawo ensonga ya Kaleega nze manye ejja biwulira kuba olumu atera okwetako ku eno ku peegi ya Mr. Kadaama nalabako ku mesagi eziriyo biri ezibeerayo ensonga ya Kaleega mukama we wakajjukira life ya wa Kadaama buli omu givuga bubwo mulimu ebimu nga byo bikwatagana nga bikwasalawo bakadaama tekikube bwe tutyo Akaleega n'ennika Kaleega kaganye Akaleega katuggyeko ffenna waya babiri byo nnika nasazeewo n'enjambala lwansonga yaki yannabunnya enfuufu okimanyi nnyingi nnyo e Uganda ate ng'okwata ku kikuba ekifubutuka ekasenge kiba kisusse sambala mpale nti nyambala mpale mpanvu nyambala biteeteeyi ne ngamba kankole ki kanyambala ennika enfuufu eno ereme kukola kigenda munnabunnya oyinza eryo gyimu waayo nange evumira naye nga nnika kanjambale naye Kaleega kakoze ekikaganye oba ofuluma n'akuyita nnyabo komawo kambale toleetaano mizege gya kisirusiru ye mugenda mukapereza ebyekisirusiru temwambala buleega bikibiki ate nga mwatu abawalabu bambala obuleega naye ate nze ngana sayidi endala zadde abannakifunamu kuba nagenda okufubutuka e Uganda ekyamazima ngaebbeere biseesempise naye nagenda okudda nga naawe olayira ddala waliwo enkyukakyuka ku ddyo kwegamba lizeewo lyewumbye literedde healthwise bw'okibalamu olaba nga kikola kiyita kuba omuntu osiba olunaku lulamba otulidde Akaleega nga mukama yansaasidde kati nkola otudde osibye Akaleega kubaako eno wansi akuuma ke bateekayo eno ebbeere eno gye lituulira eno mu kiseera ky'ebbeere wabaawo akakuuma kati kitegeeza akuuma ako kagenda kunyiga olunaku lulamba nga kanyiga awo wansi awo wekakwata ate buli omu bweyagala n'olisiba n'olabira ddala nga likoze eki terigenda kuyuuga emabega naye waliyo obugundi obubeerayo bubatoni obubeerayo kati olwo bugenda siba bukunyiga awo kwegamba kimanyiza nga olumu n'emisuwa gifudde okitegeera emisuwa giyinza okubeera nga gitambuza omusaayi mu bbeere bulungi nga gifudde naye bo tebakitegeera nti gyokomoddireka ne lyetaaya wakati mu ddembe lya lituukamu tunaidda olw'ensonga lifuna bulungi omusaayi gulituukako bulungi naye Kaleega mpulira nga nk'oyo kyogerako mpulira nga saagala kkaayana naye kuba tuleka tutuuse okukwatamu obwange enfulume lwansonga ya Kaleega nze muli mpuliramu ekiŋŋamba nti munnange tukambala tekalina nsonga kuba we masobodde okubeerawo emyaka ebyo tetuganye nti ayi tuba tumanyuka mu maanyi siye obeera mu kiyumba kyo oli ku sinkiyo weesuliddeko ekivundi kyo ekiteeteeyi kyo bagamba nga leero nyina bwesaavu bwa kambala naye mwatu bw'ogenda okigoberera nga boga nti ogenze kunaaba bakamugana winde ebbeere lyo nga lizeewo livumbyevumbye nga lizitowamuko nga likuŋŋaanye naye omukyala asibyeko Akaleega ate nga sigenda kambala okulaba nga ngenda kubuka bwe sinnafuna naye munnange okiraba ekyo sigenda kambala maama sigambako mbubi naye kyekyo naawe ne bwekifunamu healthwise webogamba kuba osobola okuddeka nogamba olwaliro ennywanto ennuma ey'ebbeere ennywanto ennuma lwansonga osiibye olukoze ekyo olinyigiriza ennywanto yonna eryawo yeesibye ku kifuba bweti yeesibye ku kinyama bweti kati munnange nze ndabira ddala nsobolerawo n'omulala asobola okukitegeera nga bwe nkitegeera siri bw'omu kuba nze ndabira ddala tewali mukyala okulako abantu abagasaamu ssente nesuubirayo mukyala asinga Kadaama bbeere kunyirira sisuubire lwasanga lirina n'eddembe lyalyo lyetaaya si mbubi naye lifuna omusaayi bulungi nnyo nawe batalizaawo mbw'oli masaajinga esimanyi olikola ebiki naliddawo ne litereera bulungi nze kyo nkiweera obujulizi kuba ne bwe tugattako ekintu ekirala nga bw'ogamba nti
omuntu nga yali yeesiga lipstick yava Uganda ng'emimwa middugavu lipstick agumya emimwa kuba tulina tusobola ku affording oli geegi ennene tuba nene ebbeeyi esookerwako eya wansi emimwa giddugala naye nga wakeredde emimwa gy'abaakadaama ng'oli akunguddeyo omwaka gumu omumwa gwatereera dda gulina kkala eri fine gulina sheepu ennungi ne waba tasize bilipstick be kati akunnumba buli nnyo n'atambula n'abeera ng'ali fine naye bannange bane mutuleke ebintu ebimu mutulekenga mutuleke